Gasimba ganene bana muli wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios ojikwanjulira. Ka oxygen ke mwafunye mutambule nako. For me I don't want to even zero. Peter saga ku zero ingo on oxygen. Mu report na Vanagant in the worst case scenario. What were you looking at? The total number of beds we shall need. Okay? The cost implication. Mwami Museveni yatugambi. No. He was working against a possible crisis of 42,000 people needing hospitalization and beds. No, it wasn't rocket science. Following the Chinese model. No. Forget about that gentleman. He has a lot of issues. Now, following that model, netuba jiraye ICC zo jokwagala. Vis-a-vis the existing capacity. Ngatwaina 52 is active. And the cost implication. And the cost was affordable. Mu budget process atali ya mwaka eno netubalaga nti if you did savings mu travel buying cars no cutting a little bit on security, not all and not security classified, you would save 5 trillion. Beba bidamu muka committee ko lyo wena munkekera mukwano kwa Romshana Red Bull kafuna yo nga bakwenza formula yaffe kafuna yo 1.5 trillion. What did they do? They picked 1 trillion and placed it in classified expenditure. Wanji. These are realities. Bebafuna yo nga following a formula for the Nakugambe, this state mission yayo, the historic mission is not about you. No, ati gamba nti ba picking tugenda true figures. Ba picking twafuna 1.5 boku byawe. Formula jitwa tubawadde yali egenda kuba wera 5 trillion. I still insist. You don't even need to borrow. Peter, I can even tell this country, you don't need to borrow. If I got this budget, Tenabera spent even a single coin, and you recall it. No jam excesses expenditures on now. You'll have a net saving of 7 trillion. 7 trillion. You know, I mean, MPs to sola bagulira motoka mwaka gujja. If there is a national crisis. Can you imagine Speaker of Parliament agamba temotoka zibadde zakadaga sagala zivuga? Come on. Who are you? You are ordering for a new fleet for everybody there. Go for all that nonsense. President yemu kukwaro jabadde nayo timushoya lingini yayirira mu fleet enkadde parliament ya mu masente. Yemu kukwajumenti ya president w'eggwanga jabadde ayina against some individuals is that they brought a figure mu budget netumumma okumufandinga n'agende korolo mu motoka ekiraba bwino ino okusula empale saati suuti nayo munda yonosula emotoka enkadde yagenderamu. It is very nice. It's a very nice man. Mwabawangulwa mwagula amadi mpya yagendere mu nkadde sebo yagira mu Pullman Mercedes Pullman eyo yakayaji yagana tayagala mpya yisinkadde mwabawangulwa mwina mpya yagendere mu nkadde emukukaro mujo ekwaro tu netuvayo ne response Peter nali wano and I questioned the question of giving buwunga nembagamba nti abantu mubawechi sente. Look, these funny fellows are telling you is that they are going to use mobile money. What is giving money connected with having a phone? Vulnerability. Mbu ataina simu gena mu akawunga. The question is, according to Peter's topic, no, Lacholo Hospital, Kumitwalo Nsamba is not for the vulnerable. Nensimbi government they were vulnerable. Yes. So Kumutwala Lacholo Hospital. So singa vulnerable afuna COVID must die. So kati Peter, chino chetuli mutuno kati wano is because you are corrupt and poorly governed. It's a question of poor governance, square and fair and square. Sagana gamba because I can tell you, you can treat this country minimum budget because Peter Gweuwo mumakago kanabi ngo ine mizigo jozimba abana bone balwala kawukachi kawali osobola ogenda ogula lole y'omusenyu ng'abaana baagala ddagala tekisoboka kati why should you build a road e Congo
No, even if it is here, when people die, can't a road wait for a year? I mean, what can't wait if you are saving a country? Their response is going to be, let's the fellows. Bagenda kuchovola katiwaga twagala supplemented. Do you know what they are going to do? Go and borrow from the private sector. And you more impair the economy of a country. Nayenga, the prudent thing is recall this budget. Fundamentally. No problem ya budget yenu katiba jiri dead. Bono jiri kolinga. Waliwe ya gambe danti. Mwampa meka wali. Nze zange muzimpe. Mujirenga muzimpe. Orode, tunza kuba kati wanu. Tetugena mu July 1st. Nga waliwe ya jiri deko de chikwaju. So, at the end of the day. Tugambi bakoma offer supplementary. No, supplementary. Gambe, you don't need a supplementary. When you have not implemented the budget, it was zero. A supplementary, when you have expanded all the manner variable, the environments, okizokola environment, okizokola reallocation, you can recall the entire budget. No demo priorities, no setting up here. And I've told you, if I put just a pen, ngasi fundamental, I would save 7 trillion of the money. No, Rachel, even I've listened to Nabanja. I've listened to Kasaija. I've listened to Bochen. The question is, they are not responding adequately to a crisis. I've listened to the president. I've listened to the president. It's simply not, we better take on Museveni. Because at the end of the day, at feeding a kawunga. Ngegwanga atufidinga yabagamba gabe kunyonyode ne kwa crisis yona je baliko. This is a problem. Nambole was supposed to be ready with the ICU. Nambole, what is there? Eliya Bitanda. The other day, army mu first crisis tukuva mulago. Where is the army? Kwanga ojukati baga namaje kati gazeyo gazebo. Where is the army? How do you wait to put a country on a war footing when you are confronting an epidemic? Relax, simply because, do you know why? Increasingly today, COVID is also beginning to kill poor people. Because today, omugaga, when you have money and you can be flown elsewhere, you will not die of COVID. Two, immunization has taken place. Ngaba population efunye vaccine ndala na mwewa dendala. This is absolutely unacceptable. Zenika batubulire bobe kwa Zenika and the people around the president. So increasingly bekubachi gendo ubabuze timwe mwekubachi kwa yenye aganti nchakola selection Charonda mukuziri variable. Yatubira je yaronda. We yajikubulira. No, I'm taking these words. Saga bimus atuwa bana yekuba ye India. No, Racho. Increasingly, ono chayo gedde. All of these facilities, zero ku medical. If we are radical, we would take them over. Pharmacy, everything. Actually, musobala n'okuba weddagala eriri munda lyonna. Nge nsine mga kati tuse eririwo lyonna tulitutte ne mutusasula bw'oba tolina sente, you can give you a promissory note. It is a state. We give you a promissory note is money. A promissory note is money. Bank. No, it's bankable document. You don't need cash. No, you go to the man. No. Promissory note is different because in Soldier Fulanga Treasury bill, you can innovate around it and solve a problem across board. So in the zero words, two, nescent, going together we're buying voucher. Nti kano ketukuwadde bokatwala mu supermarket bakakuwa. But the problem is the trust level. Ani agenda ku trusting system za mwete mulikorachi mulisaswa. No Rachel nze ndowooza nti currently where we are as a country, Peter, ebintu bibiri Bobby waliwo ne ono church chakoze tinabayina ebintu bye bakoze na bemitima jabe mibi. Kubanga bobanga sente wazijja mu mbonye yani nokola private hospital at the time of this one
ekisa kya Mukama kibeere kyavuga nti eddwaliro lyange gw'osaba MP aweeyo ka ambulance ko gwe lwaki towaayo eddwaliro lyo. No, you are making people ogenda ku private person, please donate. Handi samule gwaine eddwaliro nga nawe walizimba kuzaffe nga amazima tewasuubula wantu wonna lwaki toliwaayo at a time of this nature. So nako obuntu nako kagenda kakola ki kafa. So nze ndowooza si nga kano nakalema ayita bannanyini malwaliro ku lulwe nti nakalema kyamujjidde ng'ekirooto oba kirowoozo n'abayita mu parliamentary buildings yenga kano nakalema erina kubanga directive ya mukulu. So question eri nti omukulu watuukirako because yakikolako ku masomero remember nga babataddeko omusolo private schools n'abayita this guy died Lawrence mukibi yali abakulira n'abayita but ne bamugamba no biveeko ebyo n'abivaako. Why? Because amasomero amangi agali private gaabwe. No, you see, so what you could do privately, you would say finance, health, education, sit. Someone abamasomero, someone abamalwaliro. I would have seen a scenario where amasomero tugagadde nga schools are being turned into treatment centers across the country. But the infrastructure you have across the country, these schools that are closed now, their buildings should be turned quickly into treatment centers. But you see, I think you are lost. The formula initially test, treat, isolate, treat, and then trace. Aina kauka bw'omutestinga nosanga akaina mujjanjabe mujje mu bantu noonyabo yasinkana, you trace them ate nabo ba testing. Kati eyo formula gyoyogera no the pickups wezigira nambole nebirala obyali baja abandoninga. Kati bobakusanga oyina covid tebetaga nakubuza bani wabadde nabo. They don't even need to follow up engeri gyokoze eki. So we are no longer about the epidemic n'engeri akawuka gye kasaasana. Now it is buli omu akola eki buli omu yefeeko. Na kati bw'oyogera ku malwaliro gano even in terms of infrastructure gali ameka Katonda akyatuyambyeko tekinaba ku explodinga. Naye bwe kina explode ojja kulaba engeri gye badduka. The reasoning of 42 days is that you have a 14 days interval for incubation. Over 3 times. I have not listened to their final thinking, but that is my imagining. Incubation is 14 days, so you are giving abaana abali mu masomero bwe babaza mu eka ate ne babatwala mu kyalo bo baakimanya kayingidde mu kyalo, right? Kati bamanyi the first 14 days kaja kugoya abo abayingira, then abayingira bagenda kuwa abalala kati baba wadde abalala. That's another 14 days. Peter senga kana badona report ya for road. One, invest money mu health mu kugula equipment bichi ne tuga. 2, invest money mu education centers, ready schools to combat this epidemic. Netwagamba go quickly put up serious. We have had 2 seasons of harvest and good ones, and very good ones. Enkuba olomoche etonye mu mwaka guno guwadde non stop, would have been ready nemere. So finally eggwanga lisasulira, you know, you only know how formidable ebyakolebwa naye byakolebwa for the army because waliwo plan y'okuyingira simbagane ne bannamawulire tukomawo ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire Charles Rumshana Mwanga Kivumbi ne Haruna Kanabi. Mwanga akugamba nti in extreme circumstances kyasabye ekyamasomero nakisaba wano nga siyina basis ngamba tukozesa amasomero gano abantu bangi bali under financial duress. Government ya Uganda okuyamba businesses zaabwe amasomero ago agagenda ku nyondo essaawa eno esobola okugapangisa gonna ne bwe bate kusasudde zaabuliwo. Negamba kibazo essomero tulitutte naku nkaaga tugenda diteekamu abalwadde tujja kola bwe tuti by improving a facility slightly gabeere nga gasobola okujjanjaba abantu ku mitendera egy'enjawulo, and those exist across the country. Ekisooka aba businesses zino oba obayambi, ekyokubiri abalwadde bo nabo oba obawadde intervention, but intervention enkulu endala eteri mu ekyo beba health workers bali luddawa. Jona ulide mwami Museveni nga abagamba
ba health workers mugume bana abatanaba walawo ensi zammwe babaterekedde buterekezi nawuli nasoma ekiwandiiko luli njagala nnyo kibeere ekikyamu unfortunately si kikyamu nga ba health workers bakkiriza districts ne ministry ya health babawe 5,500 risk allowance 5,000 kyalise ebyo biba ebikomando bimeka bibiri kimu n'ekitundu kati ebyo nga ze bamuwanga risk allowance olunaku bano ababadde bagema naye kulwaki tubuuza muwanga kati oyo wa 5,000 goes wadde naye recruit in moments of crisis nakozesa Israel buli lwebayo ekijikanga eyita abalwana be baawummuza abali mu reserve bonna ne bayitayo ne bagamba abange nti obudde bubuno buggayegaye tuwummuza abasawo ndowooza ku myaka 6 kitegeeza gye bali abasobola otuyambako tuyina abaana bangamba abasoma obusawo okuva ku mwaka ogwokusatu tetuyina ke tubawaayo essaawa eno bonna bandibadde deployed kugenda kuyambako malwaliro yes immunize them, give them an allowance, accommodate them in the interim, but deploying. Vayeyo, tuina abamaze okusoma, abatali recruited into the health sector, ba nurses, banji, bayayana. Esawe ne ya crisis. Ogamba bugambi present your nursing certificate at point A, better recruited temporarily for the next 2 years. Walwagamba wano. Tubawandike balwanye nnyo ICU olunako bagireta ku milioni 2. Ango balwanye nnyo. Ampuliriza Gasimba gade. So nakutano milioni. Omanyi kyazi nze sirina ku ICU. Sirina tetunatu abantu baffe abasinga tebatuuka na ku ICU. The max they go is on oxygen. Gasimba gane ne bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo studios gikwanjulira Muwanga Kivumbi Charles Rumshana na Haruna Kanabi. Haruna, owuliriza from a policy perspective nga Muwanga akubuulira bwe twatuuka wano n'owuliriza for want of a better word okuva ew'omulalu ye ng'agamba nti kaabulaŋŋane mu mateeka naki eno sawa ya kivandulu bekigere ku ttaka oli abyogedde mu kiralu naye bagenza okumaliriza nga boogera ekigambo kyekimu ne Muwanga nga ne Muwanga aga nti mu mbeera eno Muwanga akipolishinzeemu ataddeko kapolishi kakiwi naga nti amalwaliro g'abantu gatwale obawe promissory note amasomero gatwale tubawe nti tulisasula ne bonna finally baga nti government intervene at this moment. Kati in addition to that, nadde ntunuulira abasajja tukozesa nnyo America bwe bagenda ne bagamba nti businesses za America tezigwa. Nkozesa nnyo ekyokulabirako kya Ford yatuuka ekiseera ng'egenda kugwa nga bannannyiniyo bagi mismanaginze to the level that yayina kuttaka. America nega nti mu byafaayo bya America n'ebyenfuna ya America lwolireka Ford n'agwa Toyota agenda kukola ki kutuwamba. Ford is this important to this economy and prosperity. America okuyingirawo America nega nti eyingiddewo nekola interventions mu company bannannyiniyo ne babagamba mwe mugire nga mutuulako wali katebe wabbali we baava okutendika bino ebintu ennaku zino abantu babiraba n'obeera ne executive director ate ng'oyinawo managing director oba oli ne bamukicking upstairs ekigambo kyatandika mulundi ogwo nga bakiyita kicking upstairs mbu bakwongeza waggulu naye nga effectively bakugjeewo omulala addukanye business eyo enkola okuva omulundi ogwo motor industry automotive industry yayingira era juzi bwe babadde bayuga Trump naga nti amakampuni ga America tulina okugawa ssente gabeerewo. Uganda esobola okugamba nti amalwaliro gaffe nti tugenda kukola intervention to this level nti bwe admitting abalwadde ba COVID emitwalo bwegiti tukuwa cap ya ssente bweziti tukukolerayo bino ne bino n'olwekyo sigala ng'okola business naye nga Uganda egenda kusasulayo
omutemwa yakikola wano ku UPE. This is not a first, it's not like kugenda mu reinventing a wheel. Government bwetandika UPE nga terina capacity rolling out ne USE eri buli omu negamba amasomero g'obwannannyini nti nammwe mu USE musobola okujja on board bw'obeera Oxford High School Kawempe nga nti nawe tugenda kuwa abayizi baaki ba USE nti abayizi 2 ne buli muyizi tujja musasulira ssente bweziti. And to those interventions that government of Uganda can do. But before you go into that one, let's do some definition to jewo buyayi. Omulwadde wa COVID bwajja mu ddwaliro kiki obulwadde obwo kye bwongerako ku bulwadde obwaffe obwa bulijjo obuli ordinary. Kyembuuza mukulu kibazo. If bw'oba olwadde COVID n'ojja mu ddwaliro nga togenze mu ICU because this is the drug of the lungs nga togenze mu ICU bino yaffe bya ordinary bya oxygen yaffe ya ordinary ku bulwadde obwa COVID babwongeddeko ki ku bulwadde obulala because it will be still the same antibiotics, it is the same headaches mtwe webanga wetaaga mazzi, it's very rare. Sirabawo blood transfusion naye ng'eri awo so COVID pneumonia. Anti-symptomatic pneumonia is nachyo mu biseera ya bulijjo bya cough. Now that's why you see ogenze mu stampede yaabwe ey'ekibbi because they have created a narrative basobola okutubba bayingirirewo nti sinaakulaba abantu we bali nti bakoze queue because tewali malwaliro, that there is a crowd somewhere bali mu nsiko, they are not fitting, they are babuze infrastructure. No, amalwaliro agaliwo bayingiddemu singa bwenda babulijjo wano kirudunta abakazi bali mu corridor tebalina bitanda byabakola ki byebazaalirawo. We have been with this crisis now, but we are talking about bana bayingidde mu ddwaliro n'omusaba million 10 biki byoyongeddeko. What have you added? Even if it was ICU egula siringi simeka. If it is is it $1 million? Kati bwebanga egula I don't have the current figure. Kati tubaye even million 10. Kujisasula etwala banga ki? Is it 20 years? Now if it's 20 years wanda bado charging ameka. Nakyo we chiri you can easily get it. Kanabi. Mbadde mpuliriza muwanga wano. Afubye waliwo naava okumpeereza wano message nti nkubuuze ng'abo ababaka ba parliament mukozeewo ki naye ndowooza kyekyo kyobadde onnyonnyola nti mwatuula mu kakiiko ne mutunuulira ne muwa n'amagezi ne lw'omushana ali wano akaayana n'aba private ndowooza nkulu kibazo nabo twandibawadde omukisa ne bannyonnyola kuba bakubiddwa nnyo ebitoomi ne balabibwanga devils kati eziriwo mu ggwanga suckers nti ono omugezigezi sigamba omugezi akyusizza story n'agijja ewuwe eyamuwanga eri gy'atubuulidde n'agamba nti ekibazo tutunuulira nze naye dabuuno kesikirini kiraba kyakukola nankani yakitukola teyagenda mukyala Kadaga yakitukola yatuyamba kola baba wadde amata amafuba wadde nayambe yagenda bambi naye muzira kati ezo story weziri naye mukulu kibazo njagala abanyambeko bana abatuuliriza baba basobola waliwo ekigambo wano mu Uganda bakikozesa nnyo abafere oba kyava walulimi ki ekigambo bafere Uganda simaine okufera oba kiri mu luzungu simaine bakiganda waza neze bwe ntunuulira obukulembeze bwaffe era mbadde ntunula no muwanga nti bajja mu parliament ne tubawa amagezi gano naye omufera anyawa amagezi ono muwanga Kiwemba wani anti yegwe ye yali roolo ye awani era ayadda annyonnyola abantu bo kye baakola. Mukulu kibazo ono adiiringako ndoza mu by'ettaka nayabika ayinza okujja kale oba yadiiringako mu by'ettaka ndoza yayinza okutegeera obulungi kye bayita abafere n'ekyapa ng'akiyina ng'ayambadde na bulungi nnyo batera kwambala busuuti waliwo abamu nga y'obufere bwe bamanyiddwa no mu Kampala n'emmotoka avuga ya bbeeyi bw'ajja gy'oli oga nti omusajja ayogera mazima ono musajja mutuufu. Nze bwe ntunuulira Uganda nga bwetambula bino byonna gwe badoga gavumenti etwala amalwaliro
kibazo byayogerako mbu simanyi obukulembeze bwa saloni mga tulina okusavinga ani General Motors China bafaayo what type of leadership joina tulina obufere waggulu wano era kyekibuuza nti bwe yali njagala kubuuza mwanti bwe yali asimbaganye n'abantu bali nga bw'abatunula bw'ati mu maaso nga totemezza ng'olaba abantu abeesimbu oba olaba ekigambo kiri kyenkozesezza nga bw'obatunula bw'otolaga nti genuinely sincerely kubanga tuddeyo ne ku stage eyasooka nti buli abava ebweru covid yazze muyina okugenda mu mawoteeri biki bakikola kuyamba bantu oba waliwo abamu abaga nti alhamdulillahi rabbil alamina essaawa y'okukola ssente ekoze eki ng'oli wa kibazo etuuse second wave nti ayamba munnayuganda nti okomyewo naye olw'okuba tetukwekasa bulungi tusooke tukuteeke wogenda okukola ki okubeera atutte oxygen ogenda omukola at the back of her mind ayinamu kuyamba munnayuganda naye nga bwafunamu akatono oba atunuulira ssente ye zagenda okukola ki the contract tuyina ebiboozi Or referral nja kubiyita hospitals. biboozi president yagenda n'atulaga bulungi nnyo ng'alinga ng'oli g'osanze mu ofiisi y'ennene nagamba mikulu kibazo bwe tugende kongo biki n'oleeta dola zone n'ogenda musajja wattu n'akatakako n'okakola ki n'okatunda n'oleeta ssente tubuguza balw'omushana bano ogenda okudda enkeera nga ofiisi yasenguka nga takyakola ki takyaliwo pulezidenti n'aga nti prime minister yajja okumanya engeri gye tugenda ku mulundi guno okuyamba bavaranalebo nabbanja bwe yazze n'atandika otutwala muyina ogwa sayansi muyina emandule ne sayansi kati ne tugenda mu sayansi nti omanyi tulina okusooka okutuula tulabe bavaranalebo be baani naye now it's 8 days ne wayita ennaku vulnerable atali atafutana bakufa kati siteegi bwe yazzeeko anti wulirize siteegi eyazzeeko nti omwavu wakufa nono omwavu mugumu 8 days nga tona bakufa siteegi eyazzeeko naga nti kati tuzudde tugenda kuyisa ku mobile money naye mobile money tulina okwetegereza nga tofunangako zino sente bagenda kuza bayenali anti linako tulimu byonna tugenda ennaku zigenda zikolaki zeeyongerayo ogwasembyeyo yagambye nti paalamenti erina okutuula tugenda kuddayo bamuwanga bano batuwe supplementary kwekyo and they are not about to see because balwadde twagenza okumaliriza nga paalamenti naye yawummudde se mukomawo di July meka mutegeeza abantu kitegeeza mukomawo okumpi eri mu makkati gaki g'omwezi ogujja now the question will be vulnerable asokoleke debate egenda kumala ennaku meka eryoka etuweraga nti kati tusazeewo then finance bamulagire aziweereze walina ziteeka n'oli atandika okunoonya amasimu ndowooza prime minister asobola okuspendinga in the interim simanyi muwanga asobola okuntereeza mu crisis ndi ku kigambo kya prime minister nabbanja babanga aina deep understanding how a budget operates they have 45 trillion budget beginning July 1st baina budget mu budget yomu eyo yesiza yagala okusasaanyako mu budget yomu bainamu ne kibaita 3% osobola zispendinga nonyonyola parliament emyezi kasi reporting parliament mu myezi emeka ena so nabanje tafumba abantu nti weta nenga tunabana genda ku supplementary eno yenyini joyina ekoleso kola ebibiri there is a lori kukizo kola reallocation ne kibaita environment kakati nabanja aleme kubakoya negeno mbuze environment lwe obuzibu naawe bwoyina wenga ndayo ku kigambo kiri kye nakozesezza ye bw'abajja mu public ekyo kyatunnyonnyodde era buli nnaku zigenda zikola ki zeeyongerayo we tunaatuukira we munakomerawo mu paalamenti yakuga nti ziri tetuzikwatako twetaaga ababaka ba paalamenti batutemere empya tulyoke tujjemu eri abantu abali valanalebo okiwulira kankuyambe etteeka teriga nabbanja kati first option ku 45 etteeka ligamba olina 3% omala ku spendinga 3% nosooka ojja kusetiza bayita prior approval
Mwanga. So tena tukana ku level. Omufere olowooza abanga teyasoma. Aba abimanyi. Naye aba alina kyanoonya. Ekyokkulimba omubelieving then oluvannyuma abe nga talina kyakkoledde. Eyo ye stage gye tuliko. Eyookubiri nti tulina obukulembeze mukulu kibazo. Obwava so bw'obanga ogenda kuwa 45 billion zebagenda okuwa zebadde bagamba bagenda okuwa aba vulnerable by mobile money service fee eyo yonna tetunnatuukawo service eriyo ba vulnerable abatalina gendeeta service fee iyo MTN ne Airtel zigenda okutwala sente ezo zigenda kusigaza siringisi meka kati ekyo kibadde nga to negotiate mukolo ne parliament yakugambye ne parliament preparinga gwe nti kino kyo genda kompola kiwanvu naye tunagenda okumaliriza ng'ennaku 42 zikoze eki ziweddeko. Ekyokubiri olina obukulembeze obwava mu kulwana background yayo yonna ya military era president omulala nti ne ku covid ono bw'aba ayoge bw'agenda okukola reference ye etandikirawa when we are in the bush nga tugate musula mu mayumba buli omu asule yekka nakola ki bwe twagiranga nti musirike nyamanza temwogera singa abadde muwanga mu background ye economics ne yandibadde atubulira byaki byanfuna kibazo wa mawulire oba oli awo naye yandibadde akola ki rugambo ng'akola kale olugambo kati embeera eyo gye tulimu nti olina omukulembeze n'abamwetoolodde abasinga nga buli kyatandikirako kitandikira mu magi sendowooza ya militaristic yensonga lwaki aga nti gwe okuwonya akawuka kankukuba emiggo ove mu kibuga mu kifo ky'okunnyonnyola nti waliwo ddenja. Kiki ekisaana okukolebwa mukulu kibazo? Essaawa etutuuse bannayuganda ffenna buli omu mu eriya ye nga bwafaanana tukomye ekirowooza nti omuntu omu oba eggurupu y'abantu nga bataano kuba president ennaku zino the scientist have told me naye ensi tetambulira ku bascientist bokka eyina ab'ebyenfuna eyina abalala n'abantu bangi nti gwe kibazo bw'oba osobola alternative kyeriwo esobola okuyamba munnayuganda naawe ku level yo gy'oliko communication ya Britain wa Britain prime minister waba ayogera nowa science abeerawo wali actually they are always too the national medical service awamu nowa science kati bwebutuuka bya science wa science yeyogerera ono abeera yekka yayogerera n'aba science wa science nyonyola abantu naye science bwe tumusanga ng'ate agenda kukosa n'ebirala fe abalala tetuleeta ku magezi ekiseera ekyo tubeera basiru bagwagwa ddala tulina kusirika busirisi kubanga ow'ebyenfuna naye ajja kunnyonnyola kaakati wuuno owa science ye yamaze nabbanja abatolinga na vulnerable ani agwana ani atagwana mpisa sente wa biki ate parliament erina okugenda emalo ziteesaako ate wuuyo ogenze kugaba butimba bwa nsiri kati ebintu ebyo byonna nze ndowooza mukulu kibazo naddala nga tweyambisa emikutu gino omukugu ng'oyo gwogaaga wabadde oyogera naye tumuleete wano naye asomesa abantu ku levo zaffe ez'engeri yonna bwe tufaanana ekisinga obuzibu abasinga ku bo abamu tebaagala tebajja kukkiriza ekyo ekizibu kyabwe kaakati be baba tebaagala kukkiriza then tusigaleyo ebyokukaaba tubireke tuleke omuntu omu ne bascientist be batuvuge nga bwe bakola ki naye gye tunaakoma okusirika alternatives weeziri kaakati wano oyogedde ku kya General Motors okuyamba lwaki gavumenti bwebanga eyagala kuliisa bannayuganda ekwate sente zino zeyagala okuwaayo tugende tugule ku bantu emmere bali abali eri abagiina gavumenti ejja kuba ebalekedde sente naye n'emmere eno abatalina nabo bajja kuba bakoze eki onoogenda okuva mu crisis wangi okiraba 13 naye ate olitambuza otya okulituusa eno wali eri ettooke erigudde ebbeeyi lya 13 ate eno waliyo atalina mmere
kakati lwaki Evacuating okalete. bwe nabanja mu kifo ky'okuŋŋamba nti ogenda kumpaayo 50,000 genda ogula ettooke ly'oli bagambye nti prime minister yabagambye alinda cabinet decision si parliament kya parliament sebo nakyo mwekiri ali ku record cabinet bweneemala kigende mu parliament basabe supplementary oyo yawuliddeko kisembayo ekyasooka kyali kiri okiraba mukulu kibazo tweyambise emikutu gyaffe ng'abamawulire ekyo ndowooza kye tuba tusooka okukola alternative ki eziriwo bw'oba tosobola kgenda mu ddwaliro wejjanjaba otya tufune abantu abakugu nabo batunnyonnyole nti mwewammwe ku kyalo nga mulemeddwa n'entambula nga teriiwo bino musobola obbikola gavumenti tusooke tugyerabire kubanga yo nakozesezza ekigambo kiri ekyabasajja abanyirira obulungi abatudde mu ofiisi nga bafere naye n'oddayo enkeera asimbagana ne bannamawulire wano ku radio simba Peter Kibazo mu studio zigikwanjulira kanabi eddakiika ntono nnyo zensigaza njagala mwanga ono simanyi oba tunaabafeeya gyali naye mu ddakiika nga 2 oba 3 kokasiza palamenti zikyayina value zikyayina omulaka naddala zino va ku ez'opposition eziva ku z'ebibiina katugeze eza special interest jona ulidde Museveni luli president Museveni lwe yalayiza minisita ng'agamba Alupo nti Alupo oyo namugamba ave mu chaplaincy y'abakatoliki ku palamenti nti yali atandise okubuulira eyo buli kimu nfe ng'abakatoliki ffe ng'abakatoliki naga nti ayo vaayo osobole okubeera national figure waliwo ekiseera wano mu Uganda ng'okulabika ng'ali national nga tolina ku associatinga na bintu bya Buganda byaki olabika nga oli localized mukwano gwange mukadde wange Mzeeyi Bidandi ne banne era ne beesikamu nga babiwaaka bange eri I think it is up to generation ya mukulu Kyanjo mu parliament ega nti osobola okubeera omugezi ate ngo associatinga ne traditional institution yo nobeera ng'oli at a national level nga tebakulaba ate ngali parochial muganda mukono gwaffe Muwanga bamulonze kuba chairman bwa Buganda caucus ne bayanga nti eyo caucus y'opposition ffe twakibuuseemu tetwagenze nayo nti ziri zibadde zibeera kasavu kanyama nga ffenna tubeera muli value ndowooza ze stages zetubadde twogerako ng'eza covid kyotandika na kifuba then omusujja ne gujja ne baganda ate kati n'ekijiko ki tokyassa bulungi kati weetaaga ICU ndowooza nti kokasi zino eri emabega zayina ekigenderero nga bw'ogamba ng'eya Buganda of course yandibadde nti ngaffe ababaka abava mu Buganda tutunuulira saagala Buganda kokasi kujja atakinga nnyo ku traditional institution nti oba Mmengo yokka naye nze ndowooza nti etunuulira ekitundu mu ntegeera yange kubanga twalinako n'abo mu north nga waliwo ensonga eziba affectinga nga tebalina na ba traditional leader by then ba Cecilia Ogwalo na kiki we babeerera n'entalo nga basobola okujja ne baga nti ensonga eno etukola ki etuluma mu national budget tuyita keeki kati ehaga nti naffe wano tukola ki twetaagawo naye ebintu bwe bigenze bikyuka nga tweyambisa promotion agita historical mission waliwo gonja atanga demystifying the gun nti tugende nga emundu tugimalamu amaanyi nti buli kintu genda ng'okijjungulula waliwo eyaŋŋamba Busoga mbu bayina enva ze bayita bayize bameka nti obuuza nti bazze bameka ng'oyongeramu ki amazzi nti kati we tutuuse tuli ku bayize bameka nti ebintu bagenze babijjungulula ne tutuuka ku level eyakoze eki bayize bameka kati we tuli naye ng'ekigendererwa kya kokasi zandibadde ennungi okutunuulira interest z'ebitundu special interest groups ezicontributinga ku national interest. Karoli, this is a rich topic. Katukokasi okusinga nnyo mu mwanga gy'alimu is largely yandibadde
a tribal caucus. Make a regional. Because one, in region, it is diverse. Yoruba kingdom, but it's a diverse kingdom. Teringa regions. The region is called the Central Uganda. Na ibo gama nti Buganda. Nchiteka murichiga. Kati manje manya kuchitunula from a different angle. One, Bobajja wa Amin in 1979 ne baleta rule ne baleta binaisa. Bano tebali balwanyi. Mu mind ya abayine mu mundu nga bali mu Nyerere kyalimu. Bali batunulira a specific tribe, specific region vis-a-vis stability. Bawo icho bawayo. Chowala ne kiri kutishikedi kati. Okulwana kw'amaanyi kuli mu Eastern Congo ono tebamuwadde naye bawatishikedi obeene emireme mu Kinshasa. Now kati bwe bajjawo benaayisa nga agobye Oyito Ojoka agobye ne Museveni still oyina Muwanga as the chairperson of the electoral of the military commission. Olaba kikyali kimu mu same equation eyalole ne benaayisa. Then oyina Museveni goza awo mankolo wali dynamic. Then oyinayo Lutwa Baziri Lutwa Tito Kero Lutwa wamune ne Kano Malia. Kano Malia for Teso. Na murutayo olukuba Museveni Luwero, this still was the base. Teso with Kano Malia yafuka special force. So you see the Oboti is also thought about it. Area yafuka special force nga ogoleaji commandinga. Then Bazira Omukonjo Mukonjo muyenere abane bafuka intelligence. And indeed Museveni baba mukuba ogore ba mukuba nga adukira mu musozi Rwenzori yayagenda kugwa mu mikono y'abazira mu nsozi bate chayamba Museveni aterutwa na awamba. Now what is the base of Museveni? The base of Museveni operating area Buganda, right? Abebyobufuzi n'okukulira amaje iza Ankole and Patere Kigeze ne yafe kwa efanana na Ankole yerukunjiri. Now West Nile kutesa Museveni West Nile yagiteka komanyi yatesa na oba Moses Ali na abalala. But botuka Acholi nerango Acholi neteso chali kifuba yagiteka ko kifuba naye nga akozesa Buganda as a base area. Kati Buganda atevudeyo mu politics emuvuddemu. It is disengaging. Now katazeyo mu alliance ze yakuba nga akozesa Buganda. Now you have Teso Erweru, you have Mbadi Bukonjo, you have Bogano tunulira deployments ze ne arrangements ze. Ezize caucus ze ezi on tribes as kwara in the military. Then nazwa politics. Chogara area yajeyo the fisherwoman no yajeyo chi nga biarenya kataba Muwanga as response eyande badde wano mazo kumujja ko base. How do you mobilize the rest? Boba alagantu goli mulabe because he wants to inside ko katobona bagamba kati nafika no kafa kitwina kano kafe. You see, that's why now the crisis is. I'm talking about caucus ya politics na kino kyabadde bazimba. Ntola oli Museveni ayine mundu in 1979 neba Omalia naba abale bayine mundu bale bayine okuteeka wo omuganda bamukole base area because indeed it is central politics za Uganda. But katubogamba nti Muwanga Kivumbi obo muwade lopu bibalwanire obo muwade caucus je bagira, can they make a base area? Koyo who is mobilizing these tribes ngaziraga nti ono yemulabe, can they make a base area? And my view is tabajukora, and indeed nalabe atene namboze naye nga bitabusemu amaronye nkumugulira akamuli because still how you make a caucus meeting to erect a caucus. Mwanga eriabuziza angamye nti kino kimbulize Muwanga ng'atandika very briefly abenaremu abateetabyemu tebalonde kokase ya Buganda yaabwe ekisagala kigendamu kuba sekyanga ekyokubiri beetabyemu incidentally
olukiiko luno olwalonze lwayitibwa BNRM. Migadde ne Sese Namuju be baali bakonviina. Actually ffe twalina view nti we still needed the time abantu okwemanya okuvayo ne leadership. NRM Buganda Group ng'eri led by Migadde nga bayambibwako mwami Kalwanga bakonvininga meeting eno for a purpose eyokuwa urgently Buganda Caucus obukulembeze. NUP had a crisis nga waliyo bantu bangi mu NUP abaagala Namboza yali ayagala, nali njagala, Kalwanga yali ayagala. Nolwekyo nga you fear ogenda mu meeting ey'abalala nga mwete munakiriziganya, which is a normal thing. So ne tutuula nti tetujja kgenda mu balala nga ffe tetunnakanya nga te n'abalala baali baconsidinze nti obwa chairmanship tebajja nabbu contestingako. NRM especially ya Buganda. Bwemanga Buganda temwina balala. No, just don't be theoretical. Don't be theoretical. Interest is ebyobusiyanga. If you are saying Buganda, it's a caucus for Buganda interest. I expect you nga tuli kumalwa okubeera better than that. Ogoganywa. Yeah, no, nkusubira nga tuli kumalwa okubeera better than tibenjogera ku balala ebyo obitegeera. Otherwise kiri kyoliko si kituufu. Kakati be bad convening. We start to harmonize. Actually, na kino ekyokuyita abangi, a meeting at the earlier sat behind the scene harmonizing a candidature. Era buli oyagala yaweebwa omukisa okwetunda. Tugende mu bannaffe nga tubaga nti ffe ku kino tugamba bwe tuti tu era naife ne bibeera preserved. But said and done. Era nabali bazze n'okulonda baabaddewo. N'okulonda baakoze eki? Babaddewo. So ekyo kiri done, finished. Ekyokubiri, Charles, omwenge ogufuuka enkenku n'ogufuukamu akaloddo embidde ze zimu. Buba ontegedde kanjogere mwende kakati balegamba oguvaamu akaloddo n'oguvaamu enkenku n'oguvaamu ogwonoonese gonna amabidde ge gaki kisinziira ku muki ku musogozi. Oba ontegedde kisinziira ku muki. The fact of the matter, associations zaali zaafa, zaali ziri captured. President Museveni kyadde asinga okukola nga buli gwe balonda ku caucus okujjako Muyanja Ssennyonga amuwa minisita. Era naffe nga twakitwala nti mumanye ekyo tukirekera ab'NRM be bajja okusobola okulobinga gavumenti. Era nga zaafuka za muno mukabi kusondayo mabugo munamu afiiriddwa waliwo yafudde mutekeko ekimuli. I would not aspire for leadership okola ogumu ey'abataka tweziike nali sisobola kugenda kumala biseera. Charles, politics si gwomu omwanalyze nga wekka. Okay, nga bw'ogambye nti waliwo other permutations. You've lived with us for some time. Ate wewe benefit of doubt if you want to liberate yourself. Ojja kufuna shock one day. Tetukola mistake ku bye tugendako. No, mukuru kibazo. Mukuru kibazo I beg for protection. Muwanga Kivumbi omanyi manye ekyama kyokwe. Nebe tuba tugenze. Ato kimanyi nkirese. Please, okimanyi manye ekyama. Nebe tuba tugenze. Ate twakanye ekyama kyonkole ki? Kyesigalize. Ate nemba n'empisa n'ekyesigaza katonuma n'ekifulumya. Ate nebe tuba tugenze. Sigala n'empisa sebo. Nebe tuba tugenze. Ne tukolera yensobi tubeera very honest. Okay? Yabade honest mistake. Two things are going to happen. Tugenda gezaako okuzukusa caucus zino. Naddala ya Buganda. Ngenda jikwa everything I can okugizaamu amaanyi. Ate ebiseera bisinga tutera okusucceedinga. Era Peter, aibarwene eriwo nalabye wano kakande munenyo yadde monitor. But danger is radical took over. We are going to be very radical. We are going to be
very radical. It is everything. Peter Kasinzira Mbuli Radical okolechi. Everything on earth is going to be questioned. Radical okolechi. Including Gwe. Atulimba nti you were Republican. Because otugamba to the African nations is the creation of colonial agencies. Okay? And you are perfecting a colonial formation. Tesobola kubanga a cloned something, you are perfecting it. Pan-Africanism jemogerako is in building a stronger state and destroying colonial states. It's a new day to take you on. Mukolechi. No, mubadde mulimba abantu for some time.